Okusaba okwebaza Katonda olw'obulamu n'ebirungi byakoledde Maama Nnaabagereka n'okumusobozesa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwamuwadde. Kubadde ku kkanisa y'obusuma bwa St. Stephen's e Kireka mu bulabizi bw'e Namirembe ng'akulembeddwamu Reverend Abel Mere Woma ne Reverend Simon Dembe lya Yesu akulya ebyenjiri mu kkanisa ya Uganda n'abaweereza abalala. Kwetabiddwamu abakungu n'abantu ab'enjawulo okulina omubaka omukyalo wa Wakiso Beth Ethel Naluyima n'abalala bangi. Kwayazimba ennyimba ezitendereza omutonzi n'okwebaza. Obanga tonaba kukuba ngalo ku mutwe gwa muno osa n'onyige kugwa gwawulire enyama eriko onyoke osondagale tekirui. Reverend Mary Woma mu kubuulira agambye nti omuntu bw'afuna ekirungi asaanidde okwebaza Katonda mu kifo ky'okwemulugunya. Naye atayoleddemu okutuyigiriza nti bw'ofuna ekirungi ojja ne weebaza. Yeebaza Nnaabagereka olw'okujja okwebaza Katonda olw'okumusobozesa okuwandiika ekitabo ky'ebyafaayo bye kye yatongoza gye buvuddeko era n'akiwaayo mu kusaba kuno nti buli akiguza essente zigenze butereevu okuzimba ekizimbe ky'ebyobusuubuzi ku busumba buno. Naye kiweereyo ng'omanyi nti ozimba kkanisa. Kubanga kyo kiri ku 10,000 si weewa. Naye oyinza okugamba nti ekitabo ekyo nze nganzi ngenda kiwaako obukadde 5. Mu kusaba kuno Nnaabagereka yeebaza n'abamuwerekeddeko okuva embuga okubadde n'abalongo Jasmine babiri ne Jedi Nakato n'ab'emikwano era abasumba ne bamusabira. Bano abafamire b'enkola nabo be tusaba nabo wano mu St. Stephen's mwebale nnyo okubeerawo sisobola kulekeraawo okubeebaza. Mu kwogera kwe Nnaabagereka asabye abantu obutanyuma mirimu gy'abalala wabula bagisanyukirengamu. Abateyagaliza mulimu ogwo batwala omukisa okutandika okukola ky'okuvunula ebintu kifuula nnenge. Kaakati n'olwekyo n'okukola ki okwagala okwonoona omulimu kirungi musanyukirenga emirimu gy'abannammwe. Agambye nti yandibadde kirungi buli muntu okwesomera ekitabo kino kubanga nti waliwo abavunula ebintu ebimu ekifuula nnenge. Weewaawo kagamba be bakusomera oba bo baalondamu ne bakuba mu mawulire ebintu ebimu nga kwegamba gwe atunula gw'olina okufunamu ky'ofunamu. Tofuna kituufu mu bulambirira bwakyo. Ategeeza nti balina ku mulimu gwa kukivunula okukiza mu lulimi Oluganda era nga kopi zinaatera okutuuka ku katale. Tutandika mu Luzungu naye kati ne tubanga nako Oluganda nako kajja kufuluma mu bbanga eritali lya wala nnyo. Bw'atyo awadde ekitabo kino okutundibwa era abantu bangi bakiguze olw'okuzimba ekizimbe ky'ekkanisa. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.